mwenna abeekuumidde ku mukutu gwaffe mukola kyamaanyi. Yes, nja kubeebaza mwenna abeekuumidde ku mukutu, mwebale kwekuumirako, mukola kyamaanyi nnyo omupya, nga tonnabasubscribinga ku mukutu gwaffe, kusaba ekintu kimu nti nga tonnakola kirala kyonna, sooka osubscribinge ku mukutu. Yes, we information gye weetaaga okumanya era gye weetaagira ddala mu bulamu bwo obwa bulijjo kubanga eri part of us. Kale mwenna abali ku mukutu omukadde weebale kwekuumirako okola ky'amaanyi era weebale bakomentinga nammwe abalayikinga ababuuza ebibuuzo eby'enjawulo mwenna mwenna mbwebaza olw'ensonga mulaga nti bye muba muwuliriza muba mubitegedde ate nga mukyetaagira ddala okumanya. Kale mwebale nnyo, mwebalire ddala, eno ye Chris Media 22, omukutu gwaffe gwatandika kuba wana information eyo kwata ku DV Rotary gwena akyalina mwaka busabusa, akyalina ebibuuzo nga waapulayinga, oli ku mukutu omutuufu, bw'oba oli mupya, otuuse ku mukutu ogwo gw'ojja okufunirako ebyo by'osinga okwetaaga era ojja kubitegeera bulungi nnyo. Kale na wekityo, olwaleero nzize nina ebibuuzo byabadde bibiri ebyambuuziddwa. Waliwo abantu babadde babiri abambuuzizza ebibuuzo bino. Ekibuuzo kye kyabadde kigamba nti kirungi okusooka okuleka famire yange emabega senga mbeera nga mpangudde DV Rotary ne ngenda famire ne ngoberera oluvannyuma. Kye saategedde nga oluvannyuma lwagamba bbanga ki naye ngenda kugezaako kiddamu okusinziira ku bbanga lyensuubira ye yabadde agezaako okwogera. Kati ekisookera ddala nti bw'oba owangudde DV Rotary bakukkiriza ogenda ne famire yo, kituufu. Naye bwe mugenda bw'obanga oli ogenda ne famire yo omulundi gumu oba mu bbanga eritasukka myezi mukaaga singa obanga ofunye visa, ekituufu kiba nti olina okugenda ne famire yo ku lunaku lwa interview n'okola interview. Ekibuuzo kino kiddamu ngenda kiddamu mu ngeri bbiri. Nti omuntu eyakibuuzizza bw'aba nga yabadde agezaako kutegeeza nti nze nsobola okusooka okugenda mu USA ne mmala emyezi ena, esatu, etaano ne ndyoka famire yange ejja, kakati ye siteepu gye ntandikiddemu okuddamu. Nti bw'oba nga endowooza yo yabadde bw'etyo nti nga omaze okufuna visa, visa bwe bagikuwa eba expiringa in 6 months, emyezi mukaaga bwe giggwaako oba tokyasobola kukozesa visa eyo kuleeta abantu bo. Ate ekyo kibaawo nga wagenda nabo ku interview, so bw'obanga pulogulaamu yo eri nti ojja kugenda nabo mu bbanga eryo erya visa nga tennaggwaako, oba olina ekisooka olina okugenda nabo ku interview ne mugikola kati ggwe n'olyoka otravelinga immediately n'ogenda n'otegekya n'owesootinga eyo n'ofunawo okusula n'okola kideni famire nayo n'olyoka ekugoberera mu bbanga eryo ery'emyezi omukaaga. Naye bwe kiba nga si bwe kyabadde bwe kityo nga wabadde otegeeza oba after 1 year, after 2 years, ekyo kitegeeza nti ekisooka tojja kugenda nabo ku interview oba tojja kugenda nabo ku interview ng'ogenda okukola eno interview ya DV Rotary, oba togenda genda nabo ku interview. Kitegeeza ki nti kijja kutwalira ebbanga oba ojja kuapplyinga after ng'omaze okutuuka mu USA oba ojja kuapplyinga after like 2 years or 1 year oyite famire yo. Naye my friend, eyo process impamvu kubanga ne bw'ogenda okusoma DV Rotary guidelines ku website bakulaga nti bw'otagenda na famire yo it will take for you years yo famire yo okwegattako. Kijja kutwalira ebbanga ddene nnyo ofamire yo okujja ekwegatteko senga obanga ogirese. So kyentegeeza mu kino kiri nti kyendaba nti bw'obanga olina obusobozi ng'olina ng'omaze ddala okukakasa nti ofunye visa, my friend, applying famire yo yonna yonna fuba okulaba ng'ogenda nayo senga obanga ekirooto kyo kya kugenda na famire yo kugitwala yonna. Famire yo gisitule yonna ogigende nayo
tunda byonna byolina bwe kiba kyetaagisa. Ekikulu kasita oba assured nti omaze okufuna visa mu ngalo, bonna bagifunye, waba tewakyali kikugaana kutunda kintu kyonna kyolina kyosobola okutunda n'ogenda. So ebintu bino process eyo ey'okwapulayinga okusaba famire ye kwegatteko ng'omaze okutuuka mpanvu nnyo, ejja kutwalira ebbanga ddene ate ejja kukumalako emirembe kubanga ojja kubanga ky'olowoozaako nti famire yo gyetaaga ekwegatteko. So kiba kijja kutwalira ebbanga ddene. Kyova laba kya advising nti bw'obanga olina obusobozi obugenda ne famire y'omulundi gumu, kikole ekyo okimale obeere ng'okivuddemu. Then ekibuuzo ekirala kyabadde kigamba nti bwe mba nabanga nawasa nga maze okwapulayinga divi lotale, kakati ate mukazi wange nsobola omugattamu mwera muteekamu ntya? Ekituufu kiri nti katugeze nti woba wawasa ng'omaze okwapulayinga divi lotale, oba wazaala mwana ng'omaze okwapulayinga divi lotale, omwana ne woba wamuzaala ku lunaku olwo lwennyini ne waapulayinga naye nga wagenda bagenda omuzaala ng'omaze okwapulayinga essaawa ng'emu emabega, it's okay. Results bwe zidda ng'olondeddwa bakuselectinze ku foomu gye bayita DS-260 immigration form, eyo foomu ekusaba current status yo. Kati ku eyo foomu oba osobola okuteekamu new changes ezaapeninze mu bulamu bwo, osobola okuzissaako. Bw'obanga owasizza osobola okuteekako mukazi wo, bw'obanga ofunye mwana gwe muzadde osobola okumussaako, bw'obanga owaadaputinzeeyo mwana era naye osobola okumussaako ku foomu eyo. So kino ekibuuzo kyangu nnyo nti ansa eri nti yes, osobola okubagattako nga singa obanga olina documents ezikakasa ebyo. Bw'oba wawasa olina okuba ne marriage certificate, bw'oba wazaala mwana zi birth certificate zirina okubaawo, bw'oba waadaputinga mwana era ne adaption papers from court zirina okubaawo, oba olina okuba ne evidence eraga ekyo ekipya ky'oyongedde ku foomu ky'otaateekako wali ng'oli mu kwapulayinga. So ekyo si kizibu, new status gy'ofunye osobola okugissaako bulungi nnyo ne watabaawo kikwaffectinga. So ekibuuzo byebibuuzo ebyambuuziddwa byabadde bibiri, bwe nti bwe nsobodde obiddamu. Kansuubire nti mbizeemu bulungi era mwekuumire ku mukutu nga musabusikulayibinga ate era nga bwe mulayikinga.